Chanaku Jonaku Walero Tucha yugira kuchuwamba bantu Nichuwamba bantu chike na maso mlabi ba mama Baba ntubiba wamba Aba mbala bikoluma nyumanga mazo kutulugunye ziwa kumalibanga dene Aba mtibala bikanga ko Nga mganda wafe Gaza Nga nabakula bikanga Kakulu Walero Chanaku nyo Jabantu wafe au ambiwa. Nekatulu kunyiziwa. Abamu, abachala nebakwatibwa nga marinos. Na ati chanaku nyo nyo nyo. Okulawa tiwaliwo okusirika. Nyokusula yu kwa nagamba. Kunsongeno. Ngecho chiba mbakulembeze. Abakulembeze abebe ufuzi. Abakulembeze abenono. Na abakulembeze abamadini. Chanaku nyo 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 nyo. Abakulembeze mwe abalondebwa abantu tulowooza nti tewali nsonga nkulu mu Uganda olwaleero okusinga okuwamba abantu bate bannajjawo ekiro abasirikale oba abapoliisi ng'olabako wa poliisi n'omusirikale n'abakwata mundu abali mu ngoye eza bulijjo ne bakuba omuntu wo ne bambula omuntu wo nga bwe bakola kalanzi ne bakwambula omusajja omukulu mu maaso g'abaana bo abalina okuba bakumaddembe ne bakubuzaawo Maji mgalabe baba se, maji mgalabe baba tulugunyiza. Cheo nyisanyo kwa mkule mbeze, oboli wa opposition wa batoli. Ngeyo siye nsionge kurunga, siye nsionge jo kule mbeza. Ngogenda ku TV, oba ku radio nota kubusonga songa. Tewali nsonga kuru mkwanga munu basebo nebanyabo, esinga wuna mubu abantu bafe. Yeri yo. Era mwa bakulembeze abadda ku TV ne ku radio ne mutandiko kugeza gageza ku nsonga ino benda ne mutandiko kuda mu nsonga za police muri mukwebuzabuza muri mukubika kizibu kiri tewabanga wo kizibu mu Uganda nga kino ekiwamba abantu panda gali egena maso kati ne kubisa mwe ya amini ebirundi egisukka mwezi atu ebya amini mari kuandika ko mwandisi paka katucha byogerako bino bike na maso nakulwa lero So bubango ni mkulembeze ngoli yeyo Gene sunga teku matako chekeza Welfare abantu mechekeza Ubulambu abantu bo tebuku watako Aba kulembeze abalala abama dini Makate bafetube nyumilizamu nyo Nadamwe abavudeni musula malobozi kwa mwe Ubulambu abantu bafe Nete tunawuli ya malobozi kamala Kwa necho kula bila kubachi tuwada Ebya wandikiwa bila gate wali inachema liyainza kusinga katonda manyi. Nebo kaduneza yalita singa katonda manyi. Amini yalita singa katonda manyi. Hitler yalita singa katonda manyi. Nemo seven yalita singa katonda manyi. Kulekelao kutula ganti museve ni mumu tenyo okusinga mumu tia katonda. Mutu somesa kwa wajulizi nga Uganda wanu. Kwa wakatuli chitulinga wajulizi habili mbabili. Kwa protesti ya ndimonina wajulizi habili mbasatu. Kuli mwaka tuwajia kuzane na mugongo. Abo batibwa nga batibwa kabake yaliwo sekabaka mwanga nga batibwa olwache bali bakiririzamu onakulayo tuchabogerako era tuyigira kubbo nekati enkumi n'enkumi z'abantu baffe bawambibwa tebawambibwa buwambibwa bachawambibwa mpaka olwaleero ne batulugunyizibwa Bino tetubisomako mbiatu mbitabu, tetubisomako mbibuli wa muhistory. Bigiri mugena maso unakuluwa lero. Luachisibye tuulirako, luachisibye mugenako, luachisibye tumutusomesako mmasinzizo.